yongera okubeera kuba mu ngalo oba muweere ebikola abasabe batuule okwatako nengawo mu ngalo omugambe nti mukama afaayo okwatako mu ngalo mukama omugambe nti akolaki afaayo njagala okuwaniriza mwenna mulingira mukama wa Yesu Kristo okusinga bano abayisirayiri ddala bakiyingi nsanyusa okubalaba obankubireko mu ngalo okubalaba tokalaba wakusaba ekansanga mwenna nsanyusa ennyo okubasisinkana wano erinnya lya mukama waffe Yesu libasibwe njakubaza olw'okulabira omubuulizi ndi mwana w'ababuulizi kale buli lwolabira omubuulizi oba ondabiridde buli oyagala omubuulizi oba onjagadde webale kulabira omubuulizi wamuwano era katonda abantu omukisa webale nnyokola ddala webale kukola muwendo eri okusumba wekifo kino eyajjaniriza obulungi ku makya era nekukwe mu ngalo kubanga mukoze bulungi okufaayo eri omwawe wammwe omusumba wammwe eyo yennamirembe diocesan choir ye kwaya ey'obulabirizi obwennamirembe bwefuna omukisa nga bali bulungi ntambula nabo kale abekansanga muli abakukwabo abatono ennyo abasobodde okuba n'abayimbi bano abayosesa kwaya ebasabire okwano ekwaya erimu abayimbi bawano ndowooza kabasemeerireko wali wano mukuyeko mungalo alimu omuyimbi wawano kale bakubaza katonda kubanga bawayo omuwendo ne bajja ne bakola practice ne beesonsowazaako ku mutindo okusinga ebyaloko kyaki nalooza mudenge enyimba esimako kujja loko negenda ku diocesan kalinamu abayimbi bawano obanga oyagala okuva ku levo ya loko oyingire diocesan okwewandiisa kwabwereere tunatandika kusasuza naye tetulaga mu maaso tujja kutandika okubasasuza basobole okuyingira ekintu kino mukama yekozebwe nze Samwiri Muwonge ndi mufumbo nawasa mukyala mukazi tulina n'abaana katonda yansaasira n'andokola mu mwaka gwa 1993 nze munanjibwa ku by'okubuulira ennimi bulabizi wammwe olw'ekisa kya katonda nsima mukama kubanga mukama atukoze bulungi nnyo nnyini ddala mu kitongole ekyo ekibuzi ky'enjiri najjaku wano ebbanga emabegako olowooza emyaka ng'ena emabega ne mbategeeza nga bwe twali tuzimba mission house siyinza kwerabira bakinji wano kubanga gwe bampase nzijjukira siyinza kwerabira n'abalamwamba yakumwambira mukako manyiza akamo nzikunyoza okumanya ani akwadde naye bano bampazi nakwatako bwenti bongere okubiramu mu ngalo n'abalabano bampa naye yakwategeeza sente ezo zemwatuwa okukola omulimu katonda atukoze bulungi kubanga ekizimbe kyaffe ekyo ekiyitibwa mission house ni wano okwategeeza kyekizimbe ekizimbiddwa mulabizi buno obwennamirembe ekisoose okudduka ku sipiidi eyo ate nga tekirina bbanja tebatubanja tewabayabala mission house nakibanja tebatubanja kikumi kyembadde mutuwa kitwale tuteekako netutuuka ku mwaliro ogw'okusatu nga guwedde bulungi era amawulire amalungi nga bategeeza era ng'omuntu alina omukisa manyi omuntu aba alina omukisa naye omusula mu kinnya asula n'omukisa nali nkyalyawo mwaka guno ekizimbe kyammwe ekyo ekya mission house nogamba emyaliro gyomazeewo nga tugyetaaga ne bagamba atani abaganye mazungu asukivas mane njagala kubategeeza emyaliro egyo egiwedde esatu abamengo senior school bagipangisiza katole kuba bagipangisiza netugamba nemukadde waffe omulabirizi ye tubonabona kino okusonda mission house katulina abagagga abatuwa sente mukaddenga 10 sente zibajjamu zeziba zikola zimalize ekizimbe kale twagala kubaza katonda olw'ekirooto kyenayagala okulaba nga mission eri self-reliant nga si yakusabiriza nga sente z'okubira ennimi weeziri ntandise okukirabako kubanga kati manyi zikola ki weeziri era omwaka okujja tolinawo kiwete kubanga tebasosa sente zitulowooza nti omwaka gwonna babatonda okukadde nga bina kale tulowooza nti omwaka gwe kyaba kiwedde omwaka ogujja bwe najja wano nga mbuuza abekasanga mukola ndi mission ani wa mission ekizibu kyammwe ekisente kati mwantulako mu bitabo by'okukkiriza nga bafaayo ku
kizimbe wabafaayo nga ngamba omulabirizi ng'agenda mu ntebe y'ekyuka nga sayininga y'okuceeki ey'okubuulira ennimi nga size kubagamba mumpe nga nzize kubawa kubanga ekyo kinayagala nnyo nga miso era sente zibiraki enjiri nekugenda amasomero akabo kugenda amakomera akabo nekwanyabadde akabo amafanayolani akabo walwafiddwa akabo okuyisa omwawule akabo alowooza nnyo nti mu mulembe gwange ngaze secretary kanange ekendeeze ku kabo mu department ye department yokka mu bulabirizi w'ennamirembe erina ekizimbe ekivaamu sente ebisisano awo osaoyo okuja mubalukaba osimule obazikalunda abalagala tusonganyo n'abalabe abazibatamba alikasikyazaagala kubanga tukusondeza ekizimbe nazimala anange njagala kugaba bugabi emebe gabagaba enange ejjanga nolwekyo bebaza bebali kuwayo muwendo tukola minisitule masomero 746 otuuka mu ssomero n'okulira enjiri abaana n'akuze balinagamba but mami fails to buy books or pads kati omwana okwala nengalengulani ogamba omwana kakusabira ekisa yoli wano mamikani kyakyoka gyemugenda okusinkana abalwadde abali ku bitanda abalwadde neweyinisa omuyimba ate omumanyi muyimba nyo omuyimba wako erinnya lya yesu tungi eri aki bwemumala wabawo aposolobadde ne babawako emunywa wabawo abanesimasiplas ne babawako tegina kisa nemunywa omumala okunywa nga katusabe emulyoka kusabe esaala esaala emampitirivu nnyo kwayesikuso kamwafe amina ebagamba bayina muteekebe watuuku bwemumala okugwa ng'olindekiddakubenukuira mu mubulizo obwebisa agamba tukusabira ekisa kikumale ekisa kisasula kuliwira ddwaliro eddwaliro balisasula ki mane abadinza okukendeeza kukugaba ekisa ku ddwaliro ogamba tukole missionaries tunagenda okulaba abalwadde wati owalikayo akatonda k'emitwalo 5 ne bategeera ti yesu yakyadekuwano amakanisa gali abalala awo nga tushingirako agamu era bano bakingi bamanyi mulungi mugenda ne muwulira enjiri yammwe olute yesu ono yesu alonaawonya muba mwakavaawo ne bali batafa ku mulwalo ne bajja ne bamulya okusibakaawo nnyo babandi bagamba buli kitaano muteekeko omugaati omusajja wa katonda agabudde obanga kumulwadde bali abalesa ekisa nabana abalesa omugaati bani osobola okusanyukira wangi mugambe mutakeke ali ogenda okulaba omulwadde ogendanga n'omugaati mulinnya lya mukama waffe yesu genda kwogera ebigambo ebigamba deliver us from evil deliver us from evil bikula enjiri nga byawandiikwa Matayo essula 6 naye olunyiriri oli 13 Matayo 6:13 kansole totutwala kukebebwa naye otulokole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe wama mwami kingi otegeera bayibuli emirembe n'emirembe amina tuli mu mulembe ogujjudde obubi abantu ffenna abali mu nsi muno we are surrounded by evil twetoloddwa obubi naye katonda yeebazibwe kubanga yeyekka alina obuyinza n'amaanyi agakulokola mu bubi otambula okugenda ku mulimu nga weetoloddwa obubi weebaka awaka nga weetoloddwa obubi kubanga nabadde neewunya omuyimbi ono kyetaala olympic champion omuddusi wa olympics omukyala adduka embiro obulungi okuma wewaka ng'omulenzi yajjudde dda ivo n'amuyira petroli n'amwokya era yafuuye kyokka nga tabadde amugamba baby tomato sauce watermelon my apple I love you naye ng'omutima mubi nolwekyo suli agamba I love you kyakwagala suli agamba nti okikuba aba kitegeeza suli agamba waliwo wendigwa era nsasanya abantu waliwo wendigwa abambagamba ogwawo nze nteme we are surrounded by
ne banyiga namujjako obuntu usigazaaki kati obuntu obugyeko ate bwebakubananaga setaani yakema erimumugulu setaani agenda kutwegaana ekyo saakirimu ekyo saakirimu. We are surrounded by what? By evil. Obeera ku mulimu naye ng'abantu abakwetonde baagala ofe. Kyokola bennaku zino abantu batambula ne bufulasika bwabwe n'abaawuli batambula ne bufulasika wajja okukulambula aba asiiba omwawe tulire kutali ahanyi mukisa noonya mukama kwabalaba omusawo kati batya ogenda okukyalira olowooza asekampaniza kumbagamba wano wookoma onoonywa kajuisi kano oddayo ekatotuuka ate abamana wa tuli mukisa tusiiba. Why? Because people are full of what? Evil. Nina omu ali mu kibiina ekimu ekyagala obuyinza yagambye Reverend tusabire kunzi kiki akatwa katambula mu pati nemubuuza akatwa kati mwabagala obuyinza mwene mumunaafa ani alifuga Reverend nebakwita ngatulya akatwa ate abantu abali awamu ababeera bagamba agenda awapawa obatugongana awo tugongana naye ngate mubo akatwa kukolaki wekimanyi ate mufamire yo bwemuli abakuloga mufamire yo bwemuli abasaba ofadde naku zino n'abakyala osanga omukyala akolowooza ali mukyaki asaba mukama okuma omwami wange nekisa kyekino ekyomugulu kumba ali musala mukama ojja olinezike lifunawo twalera omuganga buli olowooza bakusabire kumbe basaba nfaayoge. Obeera n'abaana olowooza abaana bakwagala obeera ku birthday ne bakola kakeeke olowooza okola birthday keeke kumbe mu keeke webatutaka kubanguye kamusi awuziza emyaka 7 tava wano aganidde mu bintu byaffe bwe wakola yesanawudebibayi twetulonda omuki okubi sasani ku abaana abawala abato be bakyakwana ne basanga ne bakulimbalimba you're my apple, the apple of my heart. Apple ya mushukuni mwedi tokiriza na kukabeyi tokiriza you are my chief kachiki kakunyeza kati levoyo eshuke kunyembili levoyo eshuka kakade levoyo eshuka biliyoni. You are a child of God. Oli mwana wa Katonda abamukuma mwera kitende bakade bamwe mwera kitende lavia kitawo mwera kitende lavia nyoko mwera kitende lavia baganawo atunda kuba wana bamutikiza wabona abantu bebatikiza nebagamba kubono lavia Victoria Prize n'ogwamatu yaitenda bakukala babakutwala kati bakusamula enkoko bakubire ddala kubanga you are stupid. Mukama yesu ngambira neema Katonda akulokole mu bubi kama neema Katonda akulokole mu bubi yemusobola okugamba nti Yesu nange nsaba ondokole mu bubi kuba engalo za Mukama mwebase twekoloddwa obubi ennaku ezo n'okutambira mu takisi bakweramu ekigambo onyimiriza olowooze kutwala kumbe yakubaza ta kyonaatambula n'akavanga ta abaana bagenda kunyiga banyiga olinya ddigi olowooza kutwalako naye nga n'ennyondo eriwano kuti gomwevugira naye nga kutwala mugulwakuyako oba byenjogeraku mubitegeera wangi mubitegeera deliver us from evil. Tulokole mu buki kubanga twetulonda obuki. Nsasanya abasajja abalina abaana naye nga temunnaba kulokoka olowooza nagenda mu DNA ogenda kufunirayo pulesa entiisa ku baana bana talinaako n'omu azibise kuba omusajja tagenda musematalo abaana bana bayitangawa twetulonda omu bwaba kuyangira agamba asigazaako omu abasajja bamufaanaki naye tufaayo kasana awoliza omumata wali wataatawo muma deliver us from evil. Tulokole mu buki mazima kukyala n'abeera nawo ng'amayitire abaana sibabo enyegerera tata w'abaana bange naye nga kimanyiza
tulokole mu buki n'owasa omukyala omwana gw'emmyo tomato sauce olowooza omusajja akomyewo ali kugoweka naye nga alina abalala ngaaba basatu ng'olina surprise era tokola abakulisaayo okufa zisikyalawaana baana bano abantu bafaza ziyunioni omusajja omulokole sikyatwala kubanga emyaka ebiri babega nafuna sooko nafuna gye bayita sooko babayo abakyamuwaana omusajja waffe owafaza ziyunioni bali awo bafaza ziyunioni bambadde bamwaitika omulanga nekufunduka mabigawo tatawawaana okoze mubiri munange bagenda kakulabako enakusatu mabega manye katonda yakubaza abazazuni banyenyeje bamusakako ikabati amufunya festo ekulakola okuleka abazazuni nawo wamufunya omusajja gwabadde bawana baana wano ate kale deliverance flow nawe oyinza okuba ng'oli awo olowooza wokka ninga ino n'abalanga bana tulokole muki ekizibu ekyekolodde abantu bonna bubi ne mu kanisa balugiramu ne mu kanisa babbiramu nze ndabye abasajja bakatonda ab'amaanyi najja mu kyaki n'abasiwaza mwenna nga kati ensiko yakakadde maama nawe n'omumuma n'ogitwala ensigo kati kumala okuteekayo ensigo n'olidde ekyamagalo nagamba mukama tanatuukiriza kiseera ogira okumagumamu naye nga kakakadde yakadde abagamba mukama ngambye osige emotoka yo gikwata ogyesigemu alikakwepya otoyagala mpya ogala kadde nogenda okulabanga abantu basikwata kute emotoka gikute labakawao pasito omwami gweyalagana omumotoka lwomubiri madamu yakutwalanga esigo ewomusajja wakatonda ow'amaanyi kupakizaawo alina motoka mpya zirekadde azikoyo deliverance from ku mulimu gyokolera si buli omuntu akwagala era odaaba kunyingira kubanga osibya akaviiri akalungi kati kukukulera nabakutugira kubanga erya oyina ekiwalaata nga tebagala kiwalaata abakadiono tumugjawo ddi naye okusabira katonda alokole mu mulimu lya Yesu. Oyinza okwebuuza lwaki obubi butwetoolodde oyinza okwebuuza lwaki obubi butusazeeko everywhere ogenda mu gavumenti ogenda mu Uganda ogenda mu kyaki ogenda mu bafumbo ogenda mu masingo obubi bukoze olaba ne mu kyaki kati nga wano people full of evil bajja mu kyaki olowooza bazze kusaba naye nga bazze kunoonya bwe banaakuloopa watuga bibivaawo nebigenda babishopu bivaawo mumwe bivaawo nebigenda basaba lino bivaawo mumwe unaatula buli ononkamba unakola bati may the Lord deliver you from what? Mukama Yesu abantu abajja mu kyaki ne bayimayima owulire kukiisa ne bafuma wali ne batandika okugeya akasajja katutama kafadde monokati Mukama Yesu omuntu akubana wali wano kyakwagala talina olugamba wowetambuza okundi deliverance from what? Omuwandiisi omu bayita John Henry Newman anyonyola n'agamba nti no newankubadde obubi bungi newankubadde ekizikiza kingi naye Katonda asinga ekizikiza era amaanyi ga Katonda gasobola okutaasa eri obubi omuyimbi kyava agamba mu Luyiba 7:6 nti omukono ogwamala ab'edda naffe gunaatumala mbasabira mu linnya lya Yesu omukono gwa Mukama ogwataasa ab'edda nammwe gubataase nga mutambula gubataase nga muli bakama mmwe gubataase nga muli n'abaana bammwe okutaasa eri obuki eri obubi kubanga obubi buki bungi era n'abakunyigira kubanga oyina ettama era n'abakunyigira kubanga oli muntu oleganifandi oli muntu nakati ngemunange omumpi nange sakisaalo otakombeere muntu Mukama yannyamba buyana era n'abatunyigira nga tugambe tuli baganda tiwali yagamba nange bazale nage muganda kyagwa bugwi nange lero kati onyigirirako bwereere Mukama Yesu deliverance from waliwo abantu ababi abawulira okubi nga togende ku kigambo kya Buganda naye mugume nabo mwogere ku kyammwe oba oli munyolo yogera ku bunyolo oba oli mugusu yogera ku bugusu oba oli mukyoli yogera ku mukyoli tonyigira kyabalala kimanga abanyigira bannaabwe nga bogedde ku ssomero
okufuna bujja. Deliver us from evil. Bayibuli yogera mu Efeso 4:7 nti so temuwanga Setaani bbanga. Abantu bangi Setaani bamuwadde ebbanga n'abakozesa ensobi. Kyova olaba abamu ku mmwe mwasika omusajja ku mutima, abamu ku mmwe mwagala bannammwe bafe, abamu ku mmwe mwagala bakagala bannammwe gonooneke. Why? Kubanga Setaani mwamuwaki ebbanga. Ono kyakwagamba towa Setaani bbanga. Nabagambye njogera ku evil. Tulina ebika bya evil bisatu malirize. Number 1, human evil. Number 2, spiritual evil. Number 3, natural evil. Human evil be bantu. Zaburi 14 olugero olusooka. Zaburi 14 olusooka. Omponyayi Mukama eri omubi, onkuume eri abantu abakambwe. Bannange abantu bakambwe. Oli akuddako omutwe ng'ajjako embuzi n'aguma. Olejja okuddako esimu eriyo nga yo yakime wakiri okukona akugjawo naye atwala eki ekyakwagamba tulokole mu mikono gy'abantu abaki abakambwe. Oli akira kwakya n'agenda akuloga nga tulina kibamukola tulokole mu buki. Nsaasira nnyo abasajja, basaasira kubanga bambi simu abali obulungi ennyo. Webaga gana n'akuggyako omutwe webasire emuli naye ngaomutwe agwetaaga omutwe gukola mukamulemeziba. Deliver us from what? Tulokole mu buki. Onagamba nti Katonda asobola ddala okutulokola mu buki obubi. Katonda asobola okutulokola mu buki singa tumwesiga. Eri kyabagamba mwesige olina onkuume eri abantu abakambwe abateekateeka ebyettima. Tuli mu ggwanga eri abantu abateekateeka ebyaki ettima. Abantu balina ettima, abakyala balina ettima mu maka gaabwe, abaana balina ettima mu maka gaabwe, abaana balina, abasumba balina, ababulizi ettima. Human what? Evil. Era tukola wa musajja agamba nti omutima mulimba bulwadde endwadde takolaki otokola bana bakristaayo bakristaayo naye emitima babagiririnnawa abamu emibiri wano wegiri ne emitima nekikolaki giriwa. Deliver us from natural human what? Evil. Ensi eno ejjudde abantu abafuna mu kunyigiriza bannaabwe, ejjudde abantu abanyiga abafuna mu kutta bannaabwe, abafuna mu kuteeka advantage of bannaabwe. Nabadde ebyawo nefuna akasimu ku nseggulo. Hello? Eddoboozi nseguli ya mukyala. Hello? Hello? Praise the Lord. Cause amen. Are you somewhere at the moment? Oh yes. Oh, congratulations. Cause for what? You have won a motor smart bike, very new, and a bicycle. But now you save 50,000 ukole kufuna kubyetagisa. N'omugambo omanyi nti kugala ndi kuluuza nagamba oli musi. Nimusibadde n'okira ku makya okedde kunjiyisa sajja nefugira muto mugamba bakudde bicycle ate nsoke kukweta abantu babi nnyo. Human what? Evil. Era abantu bajja bano babakubye owakudde akasimu kyokka esimu gyolina yabbeeyi tola okubanga bagambye owakudde akasimu n'obuguma. Okwagala ebintu kyekikolo ky'ebintu ebingi. Human what? Evil. Nsaba Katonda abataasa Oluganda mu abaana abato abawala tebakyakwana si ku musajja akwana wano ng'akwagala abamu baagala kukozesa bamala okukozesa ng'agamba twakowa embeera embi sitwala kipapajjo. Kati nsaba Katonda akulokole eri obubi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gamba kutirabira spiritual evil. Zaburi 9:1 olwokutaano gambi human, spiritual and natural. 9:1 olwokutaano agamba bwati totyenga lwantiisa ya kiro newankubadde akasaala akalumba emisana olw'obubwo olutira mu kizikiza newankubadde olw'okuzikiriza okufaafaaganya
bigamba otugamba spiritual evil abakkiriza ffenna tumanyi nti tetulwanagana n'abantu, tulwanagana na kizikiza, tulwanagana na nsi na mubiri na setaani. Buli kyabagamba tonimba mubiri, tonimba kubanga olivunda nze nvaako omubiri guno ogwempakapaka kulimba. Tulwanagana spiritual evil. Abantu bali wano naye nga bapulaningira bannaabwe obubi, kyokola ba occultism, witchcraft, juju. Abantu batambula ku juju. Eriyo n'abasajja abamu bali wano mu kyalo naye bw'otambulira ku ddogo walirira ku luwombo ogenza okwanjula ati golowooza wali nkoko yali ewomanya okumbe neddogo walirira omwo. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Baganda balokubanga oli mubanga be bakuloga. Mikwano n'olokubanga bakuba promoting bwe bakuloga kyokola banabaganda saba nnyo Katonda akulokole mu buki kubanga si buli akwekodde nti akwagala, si buli akulabako nti akola ki akwagala. Kyokola abantu bangi bannange gye balootera kalina, gye balootera nga balya pooko n'ebifu by'enkoko olwota wafu. Kale omufu n'agolokoka n'akwata mu kiwato. Bayibuli egamba abafu tebatabagana n'abalamu. Kati gwe emirambo gyokwagaza ki munnaabwe? Deliver us from evil. Olwebanga obwotogera okulaba ente zikugoba omusota ate nga wabulala nga kulimu okumasamasa ne gugoba mukwagaza ki? Saba Katonda akulokole. Yimusa omukono ogambe nti Yesu ndokola mu bubi kuba engalo za Mukama. Kyabagamba nti Katonda waffe yekka yalina amaanyi totye, omwesiga togenda kutya. Buli kyabagamba nti bwembeera mu ye siriiko kyentya, yengabo ge mafumu gange ge maanyi agayinza okuwangula abalabe. Nsaba amaanyi ga Mukama gakuwanire owangula abalabe abakwetonodde mu linnya lya Yesu. Nsaba amaanyi ga Mukama gakwetolole owangula abalabe abeetonodde ku mulimu gwo, abeetonodde mu makaago, abo abanyiga kubanga okola bulungi. Nsaba Katonda bakuwangulire mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kubanga eri abantu abanyiga kubanga okola bulungi, eri abanyiga kubanga Mukama waakwagala, kati eriyo n'abanyiise lwaki aleeseyo okwaya naawe oleete eyo. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Ekifo ky'okusiima obusiimi kwaya eyinde bulungi naye basimba emitima kuba emitima gisimba ekinatera kwanika ogenda kwabikanga bobwe tukuziika. Kubanga Bayibuli egamba nti Katonda waffe anaatulokola eby'obuki eby'obubi. Katonda waffe oyo atandika n'amaliriza, agulawo n'otabakola ki agalawo. Nkusabidde nga nange weneesabira andokola eri obubi. 9:6 nakyo ivo olw'olumu olutira mu kizikiza newankubadde olw'okuzikiriza okufaafaganya mu ttuntu. Edda ennyo bano bakiiri bwe baakulira ne mukyala we nammwe abakulukulumu mu myaka mwawuliranga abantu abafa okubumbulukuka kw'ettaka. Siwewaawo abantu bafudde okubumbuluka kwaki kw'ettaka. Abantu amazzi gaabakoze eki gaabatutte. Olusozi lwawanze omuliro abantu ne bakola ki ne bafa. Ennaku zino ebintu bituuse. Kasasiro abasi yasimaanyi era kuno omulembe sigwerabira okufiiriddeko abantu kasasiro. Deliver us from what? Deliver us from what? Omuntu akuyisaamu emmotoka nga tolina kyewali okukoze naye kubanga ogirira akuyisaamu ki emmotoka. Olwokubanga abaana bokka bebafumbirwa omuntu akutta nga baana bokka. Saba Katonda akulokole mu buki. Singa mugenda musoma Bayibuli mulaba Kayini Setaani bwe yamuwa ebbanga n'amwambala n'amukozesa ensobi ku muganda we. Abantu bangi buli wano nga mwejjusa kubanga Setaani yabakozesa ensobi ku famire zammwe. Naye mbasabira nga nange bweneesabira Katonda abalokole ennobwe. Abamukuuma temuyisa sikaati. Buli gw'olaba akukolera akukoleranga bamaanda. Nsaba Katonda akulokole mu bubi. Newankubadde ezikutenywera naye ku mulundi guno ogigambe nywera mu linnya lya Mukama waffe ani Yesu. Teekako ofuko nga nywera mu linnya lya Mukama waffe ani Yesu. Abamukuuma muli bakyala ne mwera bibene
deliver you from evil. Mwabase mu kyato okusaba ekibampazanga abamalaya kyo kikyo. Abagenda ku mbaga z'abannamwe ekibampazanga oku street kyo kikyo. Abo gabamanaye abaana kamwate bina abasajja bajja kulugaba. May the Lord deliver you from evil. Katonda muyakuya malikuyiza emyaka gyo. Nabira kunemba tujjukira kuba malikuyiza emyaka gyo. Oyamalanga esaaki esita ku myaka gyo. Bwemumanyi bulungi bwe tuba tugenze ku ppate nga tugenze okulya. Abantu abamuze beewuunya n'ennyama oba ewaabwe balya oba tebalya. Omusajja olaba omusajja mukulukulu mulaba nga ayina okusenga. Naye n'akwate esowaani bw'ati agenda wali webasavinga. N'atuuka wali tekako. N'atuuka wali omuceere. Sooka oteekako ogwa boyiro n'ogwa omusika omuteekeko gwonna nno omuceere. N'atuuka wali ensuku oteekako yenna sitaaki. N'atuuka wali mwogo nteekera akatuntu naako. N'atuuka wali akamoni kali kumoja taka kakasigaako. N'atuuka ku nyama teekerako ekife ekirina ebbumba. N'atuuka awali kano kamutambuza ddene akayina obulamu teekako ebifiga bisatu ne bateekako. N'atuuka ku nkoko eya boyiro teekerako akatinditindi. N'atuuka ku luwombo omuli enkoko oluwombo olwombe. N'atuuka wali n'agikwatamu akagalo n'agirekawo kubanga omubiri gwali gumugamba ojagimalawo twala tojja kukuta ate bwatuuka eri n'aswala. Nsaba Katonda akuyambe ne bwobanga ogenze mu mikolo gy'abantu Katonda akulekule mu mubi oleme kuswala lwa mmere olyengako ekumala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. May the Lord deliver you from evil. God deliver you from what? Evil. Kubanga twetolodde obuki obubi. Naye amawulire amalungi Bayibuli egambe nti Yesu yekka asobola okulokola mu bubi. Era kyava agamba mu Isaaya 5:17 nti banaalwananga naawe naye tebagenda kuwangula. Era kyava agamba na buli lulimi oluligolokoka okuwoza naawe oli lusinga. Kasita oneekwata ku Mukama waffe Yesu ne weekweka mu lwazi Yesu ng'obuyimbi bwagamba rock of ages cleft for me let me hide myself in thee. Bw'oneekweka mu lwazi Yesu oyo yawangulanga emagombe bajja kuloga eddoboli leme kukwata. Bajja kuwa obutwa obunywato leme kufa. Bajja kwagaliza kufa osigale ng'oli mulamu. Bajja kwagaliza kugoba ku mulimu bakwongereze bongereza promotion. Bajja kwagala baana obutafumbirwa embaga awakazibeerewo nabo zibatame. Kale naawe nkusabire mu linnya lya Mukama waffe Yesu weekwate ku Mukama waffe Yesu alwanye entalo z'enzongereza omubiri amuwolereze n'abantu gye batasobola kumanya agambe twaba twagala akasajja kaffe ate kabadde kalamu. Yesu agamba bw'onoobeera mu ye n'abeera mu ggwe ye yekka asobola okuwangula obuki obubi. Ye yekka alwana n'ebirwana naawe. Ye yekka awoza n'ebwoza naawe. Ye yekka ayinza okulokola mu bubi. Mwekwateko ojja kubeera muwanguzi n'okukirawo. Yimirira oteeke emikono gy'ejjajjo ebiri mu bbanga tuyimbe lwazi lw'eddalendako. Lwazi lw'eddalendakwe olwanja tikiraze Wake
oli Katonda alwana n'ebirwana nange, awakana n'ebiwakana nange, naye okusinga byonna ayinza okundokola okuva eri obubi. Ayi Yesu, manyi neetooloddwa obubi bungi, ntambulira mu bubi, naye nsabye ondokole mu bubi. Diri ebirowoozo by'ababi eri obulamu bwange, eri abaana bange, eri obuweereza bwange, tempwe z'abagerengetanya. Ayi Yesu, abakola obubi baswaze, abateekateeka obubi baswaze. Naye nze kino kyensaba, njigiriza okwekwatako oteeka abalabe bange wansi w'ebigere bye. Ayi Yesu, neekwese mu ggwe osanyusa emmeeme yange. Weebale Yesu, weebale Mukama, yogera ku nti amen.